Katembo na bade mwe mukuloji zomu kabuga keruka ya mukalungu kulugu dolve Kampala okude Masaka. Ono tata wu. Akwatiddwa yesubi kalunji omusambi w'omupiira mu ttiimu ya Kamuwonga FC ng'ono asangiddwa lubona nga SMP kino omwana ow'emyaka 16. Kitegerekese nti bazadde b'omuwala balondodde muwala waabwe okutuuka ku lodge mwayingidde ne kalunji bwe batyo ne batemya ku poliisi naye etuukiddewo n'ebasangamo. Nabadadukanya loje eno George Simbwa akwatiddwa nga bamulanga kuleta mampati ku basirikale nga bakola omulimu gwabwe bwatyo naye ne bamulijja ku mpingo. Abakwate bonna babakunguzza okubatuusa ku poliisi wakati mu bantu okubegeka amaaso. Ku poliisi basoyeza kajojoji w'ebibuuzo nga batamwatamu okutuusa bwe bagaliddwa mu kaduukulu ng'okubanoonyerezaako bwe kugenda mu maaso. Bazadde b'omuwala ono bombi baganye okubaako ne kye boogera ku nsonga eno songa n'abasirikale abakuliddemu okubakwata tebaliko kye boogedde olw'okuba babakulira tebasangiddwawo. Obuwala obwetunda nga bukoma wano bola nti bawala ne nga beetunda ku loogi ya wali wakatunda tugendewo waliwo obuwala obulinga ono nga buto. Senda buli abagala alina ya kusakide gulire lino Kurabukere TV 1.